mbeera gye mpitamu. Nabbiddwa pressure eri waggulu nnyo. Enfunda nnyingi bannayuganda abali mu nsi za Buwalabu, naddala abawala bagenda okukola obwakadaama, bazze nga beekubira enduulu nga bayita ku mitimbagano nga baagala okuyambibwa olw'embeera embi gye bayita mu kukyeyo, nga n'abamu kuno bakomyawo mirambo, kyokka abandi bali mu makomera bavundireeyo. Naye nkuba omulanga eri abo bonna basobola okunnyamba. Munnyambe bambi. Naye nfa. Bakama bange baagaanye okuntwala mu ddwaliro. Bwe naddukira ku poliisi bajja ne banzigyayo. Nabasaba sente zange ne banzikakkanako ne bankuba. Bino byebimu ku byawaliriza omukulembeze w'ekibiina ki National Unity Platform Robert Kyagulanyi Ssentamu okutandikawo kaweefube okusonda ensimbi okwanukula omulanga gwa bannayuganda abasoba mu 300 ababonerabonera e Buwarabu. Era tuzze tukunga bannayuganda abali wano n'abali e Bunaayira, tulabe engeri gye tuyinza okuyambamu bannayuganda bannaffe abali eyo mu United Arab Emirates. Wiki ewedde tulina ttiimu eyasooka okujja era twagibalaga. Mu kwanukula omulanga gwa Kyagulanyi, akabondo k'abaka ba National Unity Platform nga bakulembeddwa akulira oludda oluwabula mu Paalamenti, Mathias Mpuuga, ne ssentebe w'akabondo kano Manjeri kye baakutikka, bawaddeyo obukadde 34 eri ssaabawandiisi w'ekibiina David Lewis Lubongoya. Twasabye ssaabawandiisi wa NUP ajje wano tumukwase obubaka bwaffe obutonotono obuweereddwayo okuva pulezidenti waffe Hon. Kyagulanyi Ssentamu bwe yakuba omulanga ogutakungula eri ensi yonna okubaako kye bayamba okutaasa bannayuganda abali mu busibe, abadde mu mbeera ey'obuddu, baava mu buddu ate ne badda mu busibe naye nga bakuba omulanga okudda ewaka. Abantu abannayuganda basukka 300 abamu bali mu makomera ag'enjawulo, abalala bakyali ku mirimu naye ng'emirimu gye bakola gya buddu era nga baagala okudda ewaka naye nga tena busobozi budda waka. Mathias Mpuuga agamba okudduukirira abantu bano tekiri mu byabufuzi nga buli munnayuganda kimukwatako. Ono agamba kyennyamiza okubanga gavumenti yafuuka kyesirikidde ku nsonga eziruma bannayuganda, essira n'eriteeka ku bintu ebitaliimu. Obuvunaanyizibwa bwa gavumenti yonna etaliimu kasimagizi kwe kwanukula omulanga gwa bannansi yonna we gubeera, oba baagenda e Dubai nga baagendayo mu bumenyi bw'amateeka ng'abamu bwe bagamba, n'obutateekawo mirimu bannayuganda okukola kya bumenyi bw'amateeka. Otasobola kuteerawo bannansi mirimu nga bakuwa omusolo, kya bulagajjavu era kya butaliimu. Abantu bano baagenda kwerwanako bayimirizeewo amaka gaabwe, bayimirizeewo abantu baabwe basomesa abaana baabwe, balabirire bakadde baabwe. Abamu ku bo bayivu, weetaaga kuyita mu NUP nga bw'oba owulira nga olina gy'osobola okuyita ewalala n'okomyawo munnayuganda kye twetaaga. Abalowooza tuli mu kweraga ezaabwe baliwere ku State Square bannayuganda bakomewo, ne kye twetaaga bannayuganda kudda. Mpuuga agamba bagala wabeewo ekikolebwa gavumenti abantu bano okuyambibwa nga Paalamenti weddamu byebimu ku bye bagenda okutandikirako. Okusinziira ku ssaabawandiisi wa NUP, basobodde okukomyawo abantu 72 bokka nga bakyetaaga ensimbi eziwerako kubanga buli tiketi ya 80,000. Wabula yeebazizza bannayuganda abasobodde okuvaayo ne bayamba nga ku akawunti gye baateekawo kati kuliko obukadde obusoba mu 80. Baatu akakomyawo abantu 72 nga NUP, era twebaza buli omu yenna yenna akoze kyonna ky'asobodde okukola okulaba ng'abantu abo bakomawo. Bannayuganda abali eyo abamu bali mu makomera, abalala bali ku streets, abalala bali mu biyumba naye nga baagala kukomawo. Abagamba n'abalugimu nti teri bannayuganda bali stranded, tebamanyi kye boogerako kubanga amasimu gaffe okuva lwe twateekawo campaign eno tegasirika. Buli kiseera ofunayo omuntu akubira essimu ng'ali ali stranded, era lugimu bwe begamba nti bano abantu tebali stranded oba tetubakomezaawo, mbasaba mugende mu interview nge bano abantu betwakakomyawo we bali mwogereko nabo.
Sara Nakandi, CTV, Enjube Golobye.